Hey, program zula mazima wana kuchana ya fair zula mazima express wato tu ingi deo na tira nduma ruka kaze the unbogable guy the guy that mama ondia baata tiline mteso kora Derek so wetu kukutana ye wawe mongolo barabara kabisa so abantu wali Oman, abantu wali Abdabi, abantu wali Qatar, abantu wali Jordan, abantu wali Kuwait, abantu wali Bahrain, abantu wali Singapore, South Africa, Uganda I love you so much, abantu wali wanumu Uganda na mwimbaga na nyonyonyonyonyo dala dala abali Kenya, Tanzania, I love love you so much. Congolese, I love you so much. Mangamba abantu abali Japan, mbera bide mbusebera birangako, abantu abali China, I also love you so much. People from China, India, I love you so much. Ugandans who are in India, I love you so much. Bangamba waluom aba Spanish aba kwata program yange bajivunula mu lulimi rwabwe ne bala I love you so much the Spanish show. Bogo Spanish show manje leri. Taina yoko Spanish rubani. Kinga kwajio, wajio kwa Luganda noluli olululi rwa mulomba manyi lulimi. Okay. Aba wote otandise na tera amwena mwena mbagala nyo banange, abantu abali ku Zula mazima, ku channel ya Fair Zula mazima express, mbagala nyenye daladala bata. Walwe chindu chena bade njagala tukole as we are going towards Christmas mteso kola na bade njagala tukole at least abantu ba nonya nyu platform we bateseza nga tebala ba at least bagenda bateseza so I think abantu bajja ku recording nga yo ka video gwe kusinzira ku program eriko jobo olabye olunaku olu o recording obutasuka by the way video ino kubanga tesuka dakika meka tesuka dakika emu no tesa mubabangi tetuina data banaye tetuina data so video yo jirikodinga no jisindika dakika emu ngo tesa ku program eyo free day olunako olwenkera tuba tujabi ya ringa namwe abamu mwerabe abamu mwimanye abamu kastogamba erinya lyangeze gundi ndi gundi tesa bwente ku program eyo bwene gundi bobango okwipinze dakika emu osobala no tumira yo muntu omu tujja kuba tubiteeka enkera nga program eyo mazo ko yaringa at least tumanya abantu abamu mwemanya abamu munonya tuno munonye muteseza abamu mujja mu inbox mugamba mbadde ntesa bwente ndatu sa bwente atenga sisobola kudda mu bulungi so bwe tunachikola ekyo kugambya recording a video ya dakika mu ku program eye yaringi kolo na o making a sure ntino butasuka nkera sawa nya because tu ino be downloading ate tu be editing ate tu tubibalage mu benyini nyini ntesa za mweso tino kipinga dakika mu because sina data banange nange sina data kujja ko mujja kusondira ngeza data otherwise wetyo weshiri so mujja chikola okutandika neno program ya nyini nyini o recording no gama mbade ntesa bweti kino bweti tulabe ate no mujja kumanyiganya mugambe ono ye nakitendo we Saudi atono ye Oman atoli we Jordan atewo libi mwemanyi because mbade mwemanyi mumanya so bwetwali wano twakomekereza nga mama ebintu abitutte abatajukira program eno ngenda soka mbatwale ko kumuka flashback atono nyo bwetwali wanonga ebyobusika ebyobugagga bya family bireso obuzibu then oluvanyuma tukome tumanye ate lwaki lwalero bampise tumanye tugene maso batubure why are we here today let's go in the flashback atono nyo then oluvanyuma tukome kwa na mikono jana mgongo na magezi ke kakati kamuze eh ba mama babanu aba sokawo bagwetona bakujja goloza tebakola kona mwami tebakola naye tebakola waji wabisanga tebakola tebakola masanga usanga tena China na msanga ina na ina tuta wabisanga na ina ya msanga na nyumba endezo no yego famiyo na kwa sababu ya garafu ya msanga ya bayali ya kana kuna pa msanga wewe tulemeze zo kuzala abasajja tebaduwe mikisajja foto yo ne bigere maraya gwe yalemo kuzala tozala malaya ne batayisa kigambo kivuma mu mange kubanga ya hako kangamazi ah mujye kore banyanya Mama abana bani omugabo gwabwe guliwa tebalina mugabo tebalina
was the last program. Mama mwamu ulida ya yogira vingi nyo today. Abantu baka kamu mungo simanyi na lwaki baka kamu. Na yewe ayetu no. Na baga mantine vintu vino vietu kwa la monsimu no. Always kama. Be to follow you. Abamu mwagala nye vintu vya abagenzi. Na yete temumanyi tino na abagenzi. You know. But while inga tusoma history, they used to tell us that in African tradition set, the deads are not dead. Omuntu bwafa batafunde. Abantu babu na bambula banga abafunde. Bavayo neveru wani vintu vya abwe. Goinzo kuchira bange chokusaga, na hivi sere visinga mumanyi noko la programu, kati gamba gundi, zukusa gundi, simanyi kola gundi, kale ito mufu, kala jewa na ankole. Na hivi nitu hivi goto manyo mufu jali, ulumo mufalu kukubolu ingo cheyo, chimwane chichu ukira na on. So, kazo kembuze, jeva le kosewa. Kale se, nari jeva le se. E banga liba dedene. Se. Ula mbuga mba kucha. Ula mbuga kucha mpola mpola. Okanzileo mwana mwana jeva le konya. Kale se, Uli watu gambo mwana mkweka mama tamanyi luachi walero mwana uzinai. Anti katamanya nti beyankola ne mutabani ngwe. Bebyane meso kudamu kuza kono mwana. So nga luachi walero nzize mwana genti nzala. Ntino wazala. Yes. Okay. Ani jede. Jede. We. Anawe. Uva kumama wangi. Uva kumama wangi. No, Jaden. Buza kubantu bakula, abantu babali bakula babuze. Kubagambe hello. Ono mumanyo ono yani? Ono yani? Ono yani? Ala. Okay, so that's how we have started. Kaso ke mbuza kumugana. Sio je bali ko. Kali sio. Na je bali ko. Kali. Mama je bali ko. Kali sio. Na je bali ko. Kali sio. Nyo. Kakati njagala soka kumanya. Sebo. Wano kuliko mtu ataji kwa sister mali. Yafuna kwa safari, aina weyala zeko. Na ya mwiki ngeo magenda kwa kumeo. Aja kwa kumeo, eh? Sebo. Okay. So, yategede tino lualero walio meeting yehitidwa, mwamu gambi? Yategede. Yategede mwamu gambi? Na haba gamba you go ahead because mkulu wamu. Okay. So kati ebigendo kubera wano mugenda bimuntu sako. Ebigenda bimuntu sako kubata sobode bera mu. Okay. Okay, by the abantu wano before we sat here, babadde bampitira mutira munga tutudde wano walo bibabadde bampita pita mu ne bankwasana empapula zino. Njababula mu maase empapula zino zili kuki naye kasoke ndeke bananyini nsonga abantu ise batubule ka muganda wange. Go ampise mu kifo kya mama. Yes, sir. Buzibu chi era njagala kumanya lwaki lwalero tuise. Because mwako mekereza na muli bakambwe nyonge era bano tumwagala bala bakuwa. Ensonga lere kuisiza nyo lokuba nti ate mukuru wa foba mukuru wawe. Omukubalete ensonga tali otumanjali. Ninge ensonga ya feri nti mama wange yagenda okuba ke bisinge byamanyi byayogera. Akubulire lwaki nakuise. Kubanga waliwo ebimu bye twasazeewo okugamba okusinziira bye tuyiseemu okuva we twava wano. Ebintu tebadde embeera tebadde nnungi. Buli kimu kibadde kigenda bulungi. Ne maama abaddeko n'ebimutawaanya okuva lwe twava wano omuliro ogwali wano. Ebintu ne byeyongera bweyongezi kuba bubi. So maama wange ensuubira yajja okubuulira ebisingawo. Maama wange sebo. Gwe mukuru mu family eno kati gwe mama yasigalawo lwaki otuyise because buli mugwe oli mubuziza yankubire simu ate mubuza gamba ajulidde gwe lwaki otuyise ensonga ebayisizza nagamba omwana oyo abayite ng'embeera oba abaana bwe baava wano nga safuna mbeera nki nungi ne ntandika okulwala emizimu ne ginnumba emizimu ne gitandika okunkozesa emizimu ne gikuba nga ennyumba ng'ebeera eyuguuma. Kale olwo mtu awone mpuliranga embeera yange ne ngamba sijja kufiira bwerere mu maka muno obudde olwedde nasigalawo nga nkuuma amaka gano ne nsalawo mpita abaana bano ndabe nti mbawaako ekitundu kubyebyo ebyasigalawo byesaatunda n'ebintu ebyatundibwa ne nsalawo bikole ki ne nsalawo ebyatundibwa sibirina naye ne nsalawo mbaweeko ekitundu ku bintu ebiriwo olw'ensonga nti emizimu gw'omusajja gunnumba okukamala. Gubera gunnumba gunkozesa gunnumba guwe nyumba neyuguuma nze ndakwegaana embeera nga sikyebaka nsula ntudde ne ku buliri navaayo nsula mu ddiiro obulidde gwangoba mu kisenge maama
Bwetuba detu ogira wano, wamanyi nzongambi entino Yesu ngalwaki wale Yesu omusalaba guno. Omusalaba guno kuyamba muki? Omusalaba guno nagule Yesu munaye, ne kwa sirimu kama. Ndabe nti, msabirako, mukama nyambe. Ne mizimu izimu yo bikendere biveyo binveko bakugambye musalaba kujja kutasa bangambye musalaba kujja kuntasa bukolera ddala kubanga kukola kubanga bagoba vampire bukolera ddala kubanga endogoli basindika bali kati mama oloza bino bizibu bona bwava kuki abana abo bagenda kubasabira ne munnawo ali kubasawo nani oli omukuru ye ali kubasawo gibagenda ne mansindikira muzimu gwa kitabwe Ulike, ne masindi kwa mchimungu wa chitago, kwa mchimungu wa numba. Kunumba kumazeke mirembe. Sicha ina kenekoli ya sikia suwa kuna katika ya tuko na. Ulike, lache kimbude nsala wo. Mzizidevi intu ebi mu. Kwele ebili wo. Mbivawe, kechiba isiza. Abana abo. Ne abana abo, abana bata ambuda, abana bando ze. Ulike. Bangawe na baba baso kane bande go kuguru. Hado kuguru kwa ade kuona. Adine mfuna mwe vintuwe vijie vinsimba mwe vinsimba mwe. Nenda vila dranga kwe gamba. Sichi alina mirembe. Mirembe nyumbe yugu mabu yugu. Mi sichi eba kansula mwe kumuka. Umisaji asula utawanya. Chevanga bako. Yata jari. Yata jari. Abana uba simbe daga kumalalo. Kumalalo kati kawe. Mbazi mkuswe mzimu kwa chitawe. Mzimu kumutambuli yako mzimu kundi bubi. No msaji wange kwenda lina. Omusajja kwa mugoba wano mu nyumba kati sitachi alina wo. Oyo omusajja taliwo. Taliwo. Omuzimu gwe kwa mugoba. Omuzimu gwe kwa mugoba. Ate dogole bako lizoroza. Ndaga basa abana bako kumaya bazibuni. Inanza musoke muleke mama nyinyonyole. Njagala kwa buli omuntu omuko omu. Chance agela kunyinyonyola. Mama, ngogo enchali ko. Mbadanye njagala muleke mama kuliro sagala tukaya nenyo. Ndikozi mama watu kido baita. Omuntu watu kido kwita kitegeza abaku kisenge. Ochegera mama Bwe chiche chukuleto kuroza, mwe chansi banaye. Sagala tulekane nnyo. Mama, chiche chukuleto kuroza nnyo banobe bakuloga. Abana bo kuvalu bava wana. Nga basaba ebintu bya kitabu. Ne mbagamba sibe bawa. Ne ngala sijja bawa bintu. Abana bo ne batandika okuntambulira. Nze nsula seba sensula ngugumuka. Ngugumuka bugugumusi. Nsula ebintu bintambula ebintu binkozesa. Ulide. Omusimu emizimu gikaba. Nenga baba nange kyo kiro kiki nenga mbo wangu tuzabana gambo wai kapita abana bana osanga bonna aba wa ebintu ebintu binakola ki binakumva ko nebinta nebyangobera omusajja gwe nalimpunye yali andabira gwe nalisika zaza kati gwe mama okulaba okukogo wali olowoza ntino ombao je yali emagombe yandisanyuse okulaba ntino olese muno omusajja omuwasizamu omusajja ate kati ye yafa nande kawo Kati bwe yafana ndikawona ali baddawo nga sina musajja. Nali nyina okubana omusajja. Kakati gwe mama, gwe ku myaka gyobo nonya okyanoonya kimazima ddala. Banna emyaka mikulu, naye obulamu bwetaaga. Omusajja obo mwetaaza. Omusajja aba mwetaaza. Omusajja byo lwasonga mutabani waali, banana babo. Naye waliwo ebibuuzo byemba nina okubikira kunaye ku myaka gyo. Lwaki oba tosigala n'okuma famire mazima ddala. Omusajja obo mwetaaza ki? Taata wange, nawe oli muntu. Nange nchia ina feelingi. Nchia ina ugwagazi. Kakati okuvaa omusajja obutaba na musajja. Sila baba ngatembe renga mpanka wankandoze nga mwendoze olie yafa. Uhulite. Kakati yafane musa kubali. Na yati kati ya situ seku mbuto. Ya situ saba na mamu situ do mzimu. Omusajja nkoze saa nkoze saa. Tata nkoza mkoza jia nkoze sanga. Omusajja nkoze sanga kati wafujo. Ude, inanza siri mula mula. Kwa jari wa ina, kwawe magombe jari ya ina vya higa nga nukia. Nga yafata ukuto vite. Kwawe magombe ya ina katavo kaso manga kagundi nga. Nga katia zata ina vya hizi nga nukia. Baba yongede mmajini, baba yongede mvichinga bebi nkoze sanze simanyi. Kumange mtu mingi nkoze so kama na hene wendi wala. Mama kumikizode, mama vya yongede mbaluma. Naba kuwa kutambula kati siso wala. Sisi wa kutambula kupawa nukutuka, kutambula kwa distance. Ama guluga numa, uulide. Ne mwanseyo. Yone yono msajja wankweze secho nechilo gulimunaku, gulimunaku. Nengazo kufira wano. Sijia kufa. Kampita abana mba. We mtu. Chechiba mpisiza abana. Kakati mama. Tuogera kubintu, tuogera kubintu. Ok, sinaba kukasunga, sinaba nakutuka kubintu. Because njagala tuve step ku step. Esebo. Sebo. Wanje sebo. Ogwo ina buzibu chibu changa tuva wana.
Because if Joe at a great Joe says Okunga, Umar Wakola will be Umar Wandoga, Umar Viti, Umar Guayamba, Sajo of Abano Kundoga, Bakulo Gachig. Or was he Wanga when Nina? A chintage singer, the local Kamuzakana Kakaga, Yokuanga Kagan in a day, Kagan. Nay, chintage singer, Dana Noku Okuanga and Pendaga Kava Mazina. Ebintu byonna bye twali tulina emirembe gye twali tulina nange nze kennyini emirimu gyange gye nalina ekoledde obubizinesi wangamba wali okola muki muli liva emirimu gyonna bizinesi nali nseetinze ebintu byonna byatuuka essaawa zino sikyalina wadde n'ekikumi n'ekimu mu lunaku lumu ne nfirwa obukadde kkumi obukadde kkumi nali mbukozesaaki bwali mu mobile money sente ni tukola transit ne zigende ne ziwaba olunaku ne tukola transit 3 milioni 3 zona ne zono ne kangongamba iyo sidogo mama wenzija wano ne mugamba nti abana bali bali ne dogoli basindi naye bantu bangi bakola transit nga bakola ku room numbers emirundi 3 olunaku olumu osobola kikola milioni 3 osobola kufirwa ebintu byonna mulundi ogumu. Mama wange wabadde obulungi yabadde nga atambula bulungi obulambo obadde nga bulungi essaawa zino ali bubi ebigere bimuluma mulwadde ebintu ebimulumba ekiro ebikonkona ku mabaati enju yonna egulumba erimu amaloboozi tetegeerekeka kati gwe wenkugamba nti abaana bano bagenda ne baloga ne bakozesa eddogomba mukyamu ye nkakasizaawa nti muganda wabwe gwe batugamba nti nno yagenda bweru oba yatambulamu ali safaali nkakasizaawa nti tali ku mulongo essaawa zino lwaki tali wano kyenjagala okumanya bakimbuulire yalibadde kuba eno nsonga nkulu ate ye mukulu yalibaddewo n'awuliriza biki bye tukolaki bye twogera n'olw'ensonga eyo nze ku bintu ku busungu bwe mpulira ebbanga lye namala wano nga ndabirira taata waabwe ne kale kamutwani taata waffe ebbanga lye namulabira okutuuka okufa ebbanga lye nabeererawo okukola emirimu gya wano okulima mu nnimiro okulunda ente okuzikola ki okubikola ki katusuubire nti sirina kye nfunyeemu kye nganyuddwamu sirina buzibu mwe tolina wammwe lwaki togenda eri famire yammwe maama wo gye yakuzaala ekyewaffe ekyo nsuubira kati ndi muntu mukulu netegeerera eri byosagala bigenda nnyuwala okay njagala kubuuza mwe mulowooza lwaki kiki ekibaleetera okulowooza nti bano be basitudde omuzimu gwa kitammwe mwe mulowooza bye mubadde mukola kitammwe tayinza okuba nga ye munyiivu ekyo kiraba bulabi kiraba n'ayonka kiraba n'ayonka ebbanga lye bifunga gwe olunaku era wewudde we nagambye nga bwe nabadde ku ssimu nagambye ebbanga ngebyo byonna tebinnabaawo twali fayi buli kimu kyali kitambula bulungi naye okuva olwo olunaku ebintu byonna ne bikyankalana kubanga baava wano nga buli omu alidde enkuuli buli omu ng'akombye kwerima buli omu n'ayogera ebiwanvu n'ebisongovu buli omu n'amalirira nti kakibe ki kakibe ki era naawe waliwo kakati tolina ongambira nti si bo be bali emabega waakino ekyo naawe okiraba bulabi nti eryo ddogo ebba naye kakati mwe lwaki bwebanga mukakasa nti no mbakozesa ddogo mwe lwaki na maama bwebanga mukakasa ne bano ogenda bawa omukisa boogere naye lwaleero saagadde tubeere n'okukaayana kungi ensonga lwaki mbasirisizza manyi mbalina ebibookya nabo munda naye buli muntu ngenda muwa omukisa ayogere saagala tuleekaane maama gwe lwaki bw'oba okakasa nti no bano be baleeta omuzimu gwa kitaabu gwaba bwe baleese obuzibu mu maka lwaki gwe naye togenda mu musawo n'obizaayo nze neekwasa katonda neekwasa katonda era nfukamira ku musalaba ogwo nensaba nensaba nenakatonda wamuyamba lwaki bw'okuva mu ntandikwa tewekwasa katonda katonda ye yakugamba otunde ebintu byabamulekwa oleme bba waako ebintu omusajja yabindekera omusajja yandeka mu maka nga nze nannyinimu nze nanyini maka nanyini bintu omusajja bwawasa omukazi ebintu biba byabwe babiri n'omukazi we bwafa ebintu bisigala namukaziabaana baba tebalinako mugabo anti yalabirira ye yanyamako nga tukyusa omulwadde tukolaki tukolaki nalabirira omwana yakulira wano najja n'omwana oyo nga muto olugero olugamba nti nno gundi amulabirira bwafa tiyamusikira tolumanya olu
Ata mbada mfuna damu ngero. Uwulide. Na ya vana abo, nze chinga kasilante ya vana bwebava wano. Nuwabunyizu wunji baata andika kugenda kubasawo. Bulonewa kechiro. Nga sina baku tandika kufuna vino vini tubi nkoze saa. Nga wabana ba nipo nako lachi. Mbalota. Mbalota, mbadja, munga ajire dagala, umulalanga alitake kakumuli yango. Kwa ganebe ya daba nanga baine vitu yeba nkola. Mama, kijaka na pangu. Nungu nalota kwa, nafuma kwa na mnyumba nga ndota. Nafuma kwa mnyumba nga ndibu elele. Nga samba kute. Iye. Nga ndibu elele. Nga ndibu elele. Nga ndibu elele. Nga ndibu elele. Nga Kutula mbaleke mtu wale mali yaba na abantunga mwemuli ya mwini na ina nede bintu nebega hile chenkanachi haba na wakisiganye bega hile na hila nange bintu nange dalijari jangi ulite ngeyatu bintu kaya na umana umangwe nabela na ye ngama nupate baina wako mungawo wako wana na limba alesi magendeba kolevi ya we ulite elani bagina kwekuda mbasawo kwekuda gila mbasawo na sobra na zano kuzala kati nze kuzo no waliyo musiki okutazala era manye amanye lachi alitazala kati mbuza kati baki tazala lero lwalero naye gwe mulundi gwe gusose okulaba ku mwana we era gwe gusose kati kwete chukuluma kubanga omwana yazala naye nga akukweka akukweka omwana we olo mutisa gwete chukuluma ko anekira da kambuze nyabo nga sina bana agenda wala yes, Watoti deka tukulava ntino oyore seza na guni master mother mwana wa mulabi tochi tidemu sitide lwachi sitide omuchalo oyo mulaba kwanze sichamu itana mama bye yankola ngabwe nabagambe mabega nti nze nazala ko naye bulijjo mama gwenja galala be muzukulu engeri je yayogera mu nengamba sijamu mulaga Olwalero nsazeewo akitegeere nti nina ki? Nto ina nabaano ozaala. Nzaala. Naye nga lijje yateekako bino nenemu omuzzaako. Njagadde muleeta leero amulabe. Ensonga lwaki maama? Zere bangambye watukubidde n'ongamba. Maama yatuyise. Nasoose okutya. Nana nayogeddemu ne mukulu waffe. Nanyoya n'angamba mugende nze siriwo ndi safari. Nengamba brother wangu oyo nemugamba tugende tuulirize ki mama kya tugamba mama waliwe bintu byeyekwasa mama waliwe bintu byeyekwasa yes, nti gwe mama wo yali munyankole yes, gwe nokulire bukojja lwachi ebe bukojja abo ebo lwachi sijo ogenda ne bakwene because ntino tata ya gundi ya kuleta ngo chali muto Yanchi manga mama mazo kufa. Na kuchima no kulira wano. Ne kulira wano na andaga baganda bange bonna. Mama ya gama no bulwaki togende yobukojja bweriya bunyankole binofu na kubiye. Era na yachi mayo kumanga kata otege anti mama tategeera. Kati ze so agenda mbukojja nga kitange wali. Ebintu byakwa. Wasinga yali tasobola mama we yafiira. Yala ino kule kayo. Kule kayo. Na ya kule tango msaibu. Ya neta nantuza. Bana banu. Yes. Ya ntuza kubanze muto. Nandaga bakulu bange. Ne mama na mtu waga uchitagira. Ne mama ya tuke chisira. Nga tenza njagara nyo. Kubanze muto. Nga tata yala ya gara nyo. No. Ya mama oyo. Ya kula nga kwa gara nyo. Na ya tata lo yafa. Oba tata lo yavanga kubwachi. Nga fuka chana. Ngafuka chana. Mama azenga achuka. Nenga bwe yatusabye tujje. Kakati kila. Mbawadde obudde nayogera. Kati njagala kudda joli. Yesebo. Mama byalumiriza. Ntino muli balogo oli mulogo. Muli balogo mmwe sayigeno. Mumuloga ne bali. Chicho mchumogera. Kakati olaba mama. Che kiseera asasulire. Kubale yo size kuyomba size kukola ki. Chechisela mama, osasulide. Kupa katonda, singa wakoze sa katonda, angabu ya mpulido gamba, sima nye musara babichi. Gwari gwa chitafe. Gwari gwa chitafe. Guru musara ba? Yes, gwari gwa chitafe. Taguma nina ko. Oyogola ba nesapule tamanyi ujisoma. Oyogola ba gamanta katonda. Ya mukume okumale banga yonna. Tamu manyi. Ne katonda tachimanya ulira chuhulire.
Naigwile kana okamata mama tamanyi katonda. Tamanyi katonda singa yala manyi katonda. Teyali limbe bantu mfatata je ya famu. Teyali limbe bantu ntono brother wafe ye yakola chi? Ye yali mujanja batata. Atenga tata. Teyarwala. Yafabu fi. Tata yafabu fi. Naye kati mama engeri jalimba. Toso akunga manti sawa zino yala ina katonda. Je kisera mama sasulire. Mama ino kusasulira. Mwari mumutamulide koko kumusawo. Tetugenda nga koko kumusawo. Wabule ngeje tubade tumanyi nti tata. Aina kwasizi ya tata na yabi koye. Tata yasa zeo na yasi tuke. Kuba tulimbulumi. Tukaba. Tukaba. Songa lwaki mama sasulire. Waliko pastomu. Ya imbe akayimba gamba. Katonda. Ya wade mwene songa. Ya wade pastor. Oya tashugundi bugembe. Ya pa pasta bugembe. Pasta bugembe ya yali na. Sasa mama. Yali yeka. Mama. Bali na yili pazo. Eh. Oya yali yeka. Yali yeka. Yes. Akaimba ako. Katonda ya yabade mwende songa. Katonda ya yabade mwende songa. So akaimba ako bugembe ndo akafulira wano hit. Mama. Mama. Sasa mama. Katonda ya yabade mwende songa. Yes. Agenze kulaba nga ino tudida. Kuba tukalye banga. Chechisera mama bi wakola byo nali kudide. Kanzirako ku muganda wango ono. Sebo. Sebo. Ono muwana? Sebo. Oli mukuluwe. Ayinza okubanga ayogeza busungu. Bwe kiki kyomanyi kasawa wazi. Era naye nafunye sanyungo mukubide simu. Nti mama atuyita. Kubanga ne mmanya nti saa zemba densaba. Zaka zito ukilinde. Obo musawo gobande musa. Iyo musawo. Zimbade zuka kusawa muendeze echiro. Nensave sala. Nusamia. Nengamba neva nai. Chitafu ya tuko lelevi. Nenga tubifuna mungo wa dee. Kaliwa mwanku pidesi munga wama atuise. Atuomu gabo kwa fe. Kwanza jia kwa chirunji. Chitu ukilichemba densava. Nenga zituna chitukoze mama. Kwanza nitu hive njini. Biba biadenga akora. Biba bimudide vyoka. Nenga tino mamu tambuli deko no umu. Okay. Kakati, having said that, mama. Wanzi. Era yansonga lwaki lwalero njagadde omuntu omu n'omu yabayogera. Tuwuliziganye. Yes, sir. Abaana bagamba tewalina kye bakoze. Ne mama nze mwenyini nyini nayimirira wano. Ne nkwegayirira. Ne nkugamba mama, kwata ebintu by'abaana bano bw'obanga wabitwala, ojja kulaba. Nongamba tewali kijisobola kutuukako. Nekwegeire emirundi lukumi. Nekugamba bobanga okimanyi. Abaana bano bayinako omugabo gwabwe gubawe. Gwe tewakirowoozaako nti nookalyadda kaddadda. Saakirowooza. Naye bwe natuuse kati we natuuse natuuse ku kisenge. Nempulira nga ensi entamye. Nempulira nga emirembe gimpeddeko. Nempulira nga ngamba naye kiki ngenda kukola ntya. Nentula nengamba bana nubujoto bie ndota na woku balu utanga baji ya mungi wendi. Nemi ntue bankola. Nomusaji ngeri zangi zila muantuga. Kola chiku ikamba ya gala mve musi. Nenda banti katika mpita hapa na banumba. We bintu bia we. Usangalo nafune mirembe. Kwa naloza ti mve makamu nongende. Ndi mkazi mkade. Sicha ina jendaka. Ude. Ne wafe sicha ina wengati kangende wanu. Nenga kawani wengkadi hide. Kamele kampa bana sikaze waka yumba. Wenabela. Wenaba musi. Wana dirabana na uba na atuwala u. Nenga nchali u. Kambe kambewa weke bintu ebi chali u. Nisikaze kaka yumba wenatu kachisela neva monsi. Bana atuwala u. Kakati olio msaji ya yego waliwa wasa. Yego ya genzi chiche chawe buzibu chobu wama doye na lio kanduka. O msaji anti laba na ilaku dogo liwa akula. Ulide. Na chidi ya chintuwe chinkoze sa. Chanyo nuna yonu una. O msaji olinga tachi asura kubela mnijumu no. Nga wajia nyumba aulia unye chivundu, aulia nzeke njini mpunya, zamana uchivanko zeba mpunyi si zabuli wa mtu. Ude nebo njena mbanda ngembe na mpunya. Nyumba yunya unye anze na mpunya, sicha haina wendaga. Kati, ona zonyo ukuru uza chine chivuzo, chiso wolo kwa, naeka nchineke because tuli mvana, kansu, okay, nsu leke, ewe kambia sonyo, ka respect nga. Mama, okay. Waniseo. Kakati ya bibi nabiyo natu yulide. Isewo. Tu ulideo mungabo ya gara kuwa kawana. Isewo. Nzo rende bi mwangambi mwari ngambi. Isewo. Tuli wali. Isewo. Banu bi mwagalo bawa sinaba biba anjugula. Isewo. Mkuteka teko kuko. Njagala chive muka mwako. Because nabasa sinaba bagamba. Isewo. Bichi bi mwagalo bawa bi musazeo. Echisoka njagala baguza. Mwabani mwajie obu yinza. Obu gabanyi echitu. Anti zafetu yinevi intuevi.
Fetu inebi ntu ebila nze nyino buyinza. Bwobo inebi ntu. Bwajawo buyinzo bubigabanya. Ati ya mani. Bwajakule tebe otu anjulile. Otu gambe bintu vyo nabino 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 vye bilu wo. Bino bino vyo na. Oba bino. Because katitsa wazino. Echisingo bukulu. Kwa gara tumanyi. Omugenzi ya leka china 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 china. Bwabanga bino vye ya leka. Tubigabanye tutya because nze subira sazi dokwange mali yo mugenzi yo nawe iri oba simwe simwe kiru simwe yenako tate mali teri huyo na ebintu ebimu ebintu na bitunda kakati ebintu ebiliwo byensazeewo nango kweta swambeero omulamu ebiliwo byemba mpa abana abo boba nega banza zemba wabwi nebi wandike byo kwe biwandike ubibakwase basobola kubati balina party gemba wadde yekitundu kyakwe bubulide nayenga nze netaze bimu nabitunda binatunda sibirina era sigina jengeda bijja bibawa kubanga binaguza bakoze sawodda bubulide kati sina ngeda bijja kwe kusawo nkoleche nayenga embera muzeye jeni kati mama bichina bichi because kati gobo mbanjulira chichicho bawadde ekiri muchwani because nzorede nakisomyedda simanyo babana abikiriza obabana abigana nayenze njagala kive mukamwako baneme kulowooza nze abagambye gwe kiki kyoyagala obbawa mbawa ekibanja ekibanja nga kyenkana kitya ekibanja kinene kyenkana kitya kiweramu yiikanga nnya kyoyagala obbawa kyenjagala obbawa muzeeyi ekibanja ekyo kyeyaleka kyali kinene mukukireka muzeeyi kyali kinene nga kyenkana kitya because yali miranga ke mwanyi bangamba baye miranga ke mwanyi na bangi the other time mtaso kola jabala gako the other time how we panned around itaka dinawo yenka itaka yali dele ebi kitundu ekimulengira ngataka ntunda ko ebitu ekitu ebi ezitundu kati zo byemba kyemba wa ekyo kyemba iti demba we kyeshichi kyeshiriwo na yenyumba mwesu leno sisobola jiba njaliwo bajja jitwalanga nkoze eki nga fudda ubanaji twala ne akali ko kutimo ngoje soko ngo bujo basoko kufa ateba na falumu nze ndiyomu bo waje kukola chi eh romu nze ndiyomu ya kuangala kusinga abana abana bawo bonna ngo mu akyaliwo nedda tumanya tumanya kwange embera je ndimu sinungi seuli ya bulungi abana sibatuza kusebwa nebi na mbibawa ne cement obana abawo naterera kumango ebulimi bundi bubi nzekula basi na banyi nkikita na kukikita uulide sicha hata mbla maguru gafu mame bibi na mbela kutoroza nukua biere tila atenga mbile tanti sisi nzeka no kwa te nyumbayu msaje no wasizamu no kwa te mbitu ya mamle kwa no vigia anakawa msaje ya fana andeka ngachari mo eliso ngochari mo eliso mwotata mwondaba mwana wange mwondaba la vila dranga nagwa konyo Aho chalimu. Tonna kwa konyo. Chalimu na embaga asatu. Ni kati kwani ndo kuna anoko lati. Olaba ndaruwe. Ti afunza ko muzungu ti amufuna. Mwulia. Na yega ati kali alimu myaka emeka. Ni yega ti. Ndaruwe ya fanda. Ya fanda ya fanga amazo kufuna yo afunye muzungu ko yali ayaka. Kana uli nango chai neche. Uli de. Nanga bamna. Na yembe lake ne ulira. Abana. Sibogera ko bubinyo naye abana bo ke bantu sizzaako sina kalungi ke mbafunye mama ngoje ke kibanja kye kirala kyo yagala okuwa abana bayo ente za gwao ne bizi zona zona mwa ebyo nabi atundi bwe ebyo tewali amanyi gana wala nemba nga kisi kya asobola kola ki kubirabirira ebyo ne bitunda ne bindira bidira kati bya kati kye kiruwo sawa zino ku bintu bya kiruwo take ebyo yeliriwo Mama, goroza nze ndi musiru asobola okera kumacha nenzikiriza nti nokute ttaka ngabwe liliwo noli wabano nga mutabani otomuwadde mutabani wange oroza nze ndi musiru okukiriza ekyo ana namba wadde ne mutabani wange inako ekintu kyoche siba wadde zo yikaze nkugambi ze mba wadde ne mutabani wange ya inako ekiche gwe mutabani wa mugabanyiza ko wanungani ngo mwana gwembera naye omwana wange kati boyo ali sabozo mutabani wali entitled okufuna ku mugabo gwo mugenzi ngate sim mutabani wa mugenzi eti wetwe lafenera we de wabira obulijo omuntu bwabana awe watu bwabawe lafuna ku mugabo nejo kitu kati yaga abeddewo
Uli de anzi janja ba. Watu wa wasoso kuwanga badoto na bawo. Anti kuembera na yabo bagenda ngasibalaba. Ne bakola be bakoze byonna ebintu siza ku kino. Era munnabo laba tali wali eyo mbasawo. Ali mbasawo ali eyo bali kudugo. Gwata gwa mtu atali mu atabera mbasawo gulacho kiriza nyo ntino banu. Babuli wababera babera mu basawo atenga bana bato. Abo sibana bato. Abana abo bakuze. Olaba n'omwana ow'emyaka etaano asobola okukuloga n'ofa. Naye abaana abo bandoze. Nze bulwe nebaka bajja ekiro mu kirooto mbaloota nga balina be bankola. Basimbye eddagala ku mulyango ekibanyona basimbamuyo eddagala. Sikyalinnya nayo. Wetuukiddwa kibawa nayo sikyalinnyayo. Kambuuze muganda wange ssebo. Luliko wagamba nga nno gwe musika. Obusika okyabwagala. Waliwo w'otuuka n'owulira ng'ebintu ebimu bikutamye mu bulamu n'ogamba obanfe ngaali tekisoboka n'ogamba obankole ntya obanve wano ŋŋende wano ngaali tekisoboka waliwo ebintu ebimu by'owulira nga bikiri alina makulu mu bulamu kati eky'obusika bwa wano we tubanga ma twanakuyise nakubidde n'enzikanya ne mama nga twagala kukkiriziganya tutuuke ku nzikiriziganya ne baganda bange ebintu ebimu byesonyiwa bwesonyi mu bulamu so kye kyennasazeewo nti ebyobusika katubiteeka ebbali sijja bukayanira nnyo tukkiriziganye lwakisawazinogamba tojja bukayanira nnyo nga mutandikwa ali obukayanira kama wange omusoto ogwali gukulumyeko olaba omuguwa weekanga olwo olugero olumanyi bulungi byempisembu bimmala tunuulirawo enfaanana wali olinakulaba oli ofaanana bulungi kati ssaawa zino naye mwe mwali mulowooza mujja twala bugagga bw'omukasajja mugende bwe mutyo kaakati n'olw'ensonga eyo tukkiriziganye maama bakkirize abawe kyabawadde mu buntu bulamu mbasaba baganda bange mukkiriziganye maama abawe kyabawadde nze ebintu ebimu sikyabyagala katugende n'ekiriwo manyi bagamba gwegitakoze eki gwetasaze avayo na lusoko mbawe baana bange kati kambuze katuuke ku saidi y'abantu muwulidde kyebaagala obbawa otegeera unfortunately mukulu wamwe taliiwo yandibadde asinga obukulu mu nsonga zino ekoze ye mukulu wamwe naye kati mmwe engeri gye muli ababiri musobola okuteeka wansi obuwumu ne mwogera muwulidde kyebaagala obbawa ekibanja kyayika nnya kyokka kyekiriwo kiki kye mwogera ku ekyo nze ŋŋanze nyinza okugamba nti maama kyatuwadde sikiwulidde sikiwulidde kuba ku mafaamu g'ente agaaliwo embizi samba za bikajjo lusuku mayumba atuwaate ki anio sinakiraba sikikakasa nyinza okuba kimusimatuse kuba nze sisobola twagala buli kimu tugabanyeeko fena twenkanye naye ng'ekyo kyagamba kyatuwadde tubadde bakakkamu nendabika tugenda kuddamu ate tuyombe buli kimu taata kye yaleka twagala buli omu afuneko twenkanyenkanye kuba tosobola kukwata baana bammeka n'otuwa akantu ako akenkana bwe katyo nga mutabani we ye kennyini n'amuwa ekinene ate nga si wa taata ate nga nebisigadde babitumbe batunda bagula mpewo beyabiguza bagula mpewo kuba si ye maama atuzaala taata tamuyinaamu mwana agendera omusajja gwe yawasa oba yali musajja oba yali mukazi kuba maama yali yawasa kati n'olwekyo nze siwulidde twagala buli kimu ku mmeeza ono mwana muwala gwenjagala kubuuza gwegwe mwana mulenzi era ensonga zino bwe zikuguka we ziti oli obusikaye abutandisa omuwo kyabwesambire bwekijja nti nogwa onaabeera omusika n'obawala bayina basobola okusika so bano basobola okusalawo ne bagamba omusika ye gundi so gwe kiki ky'oyogera ku maama kyayogedde maama kirungi
asazeo atuweko omugavu. Ni omugavu kwa atu wade. Tweta agee mtu, nabe chika babeo, mkuru we chika je. Balete mtu yo namze vya kola. Babiteke kumeza, tuvigabanye. Tufunye, tubiomabele wenga afunako. Osiko ganti mama ya tusadide watu gabiri. Kuchintuwe chimbwe chiti, alina yuna kejulako. Ekibanja ngebitata yaleke ebintu bingi kitegeeza abanga tatuwadde era ebintu byale baleka bingi babitunze babimazeewo ale kibasigazaawo ate mu nakyo bakitekejula ku batuweeko kitegeeza tulina okweta omukulu w'ekika tutuule ku meeza babale ebintu muze byaleka byonna ebyatundibwa ba bagula mpewo bikomezebwewo Wabu changa mama gamba edame Lili muye ne mutabani Temulila banga Atenga gamba tata edame Eri singa yaduwa ye Fete yatua Atingawa ya gamba tuku zetuwe kolelele Luati sawa ya kakati Atuwa kano chichicha abala Mama chichicha abala Atenga ya gamba tuku zetugende tuwe kolelele Luati akatuwa sawa zino Wabanga saze woku tuwa mama Buli chimu sambaza ebika jombi zifamu zente. Biona biteke wano nedame. Au tuja kanya. Kati singa tukera kumachanga mama ya gambe. Mituwe na ya vitunda tayina. Tugye munge na kula mtio. Tuja ebi ntebio tubi ya gala. Babanga inabo ya vitunda. Bagula mpeo. Luachi bagula mpeo. Tua gala soka kulaba dame. Tata lichivye ya leka, ligamba litia, wate rivanga yo. Singa dame rija, nga mama ya mweke ngira walubi ya chusamu. Ela sisa mkono kwa tata tugumanyi. Mkono kwa tata tugumanyi. Oba ya bichusa, yene mutabani iwe. O mkono kwa tata tugumanyi. Ela ulichimu tuchimanyi. Kati mama, ya tuwe dama tekao. Beyaguza na baba letao, bagula mpeo, mama abadize. Waka saya kakati, toso watu wakantuwe kato. Neda. Okay, kakati mama. Eraye nsonga luwachi na ya gadi. Omutu omunu kumu ya rayo gira. So that meeting enu tulime jifule ya kule kadange mubiasonga. Narali ya batu ya nabafunewe obyo kuiga. Bandango kukaya nile mali ya wagensi chirunji. Omuntu bomulengezi bwa kuleka okuba kulekera obuvunanyizi kwa abana bano babera bamuleko abalenzi bako abaguni abagenzi bakolera family zaabwe Gulwaki bo bakulekera newe kiba chikopo chikukwasa nnyo nugo kwata no chigabira na nyini choti ne chikopo chicho nkibandekera mama mwange sata wano wonna tetwali tusewo abana bano tebandi kunyigiriza nnyo kutuka ku kino kyenjagala okumanya nga obukwakulizo babatadde obuwulidde ngowulira kiki kyogenda okukola kwekyo kakati tata wange mwana wange nkubuulire nze abaana bano kyenze ebintu na bitunda sibirina byagenda ebisolo bwe nalwala byagenda lisi asoba bila bilira nga ne mutabani watalina maanyi gabira bilira naye biyo ku mulimu gyagana talina kyakola talina maanyi owulira kakati nembanga ebintu nakola ki ebintu nembanga na bitunda sina wenyeza kati sina wenyeza kujja sina wenyeza kujja sina wenyeza kujja amayumba banga kakula kakula waliwa mziko gwenda wa mtabani wange kakwa asura mungu mama jisuse nagana makaga mama jisuse kati chitundu chitike ngabawa chitundu chenda wakange mama chitundu wala uudze chema gamen tibana mama Ezo hiki ziko zemba ikide mbawe manae sura kuweta asobla mungu Mane sari akadekule kwa nangu na bana Abana mwensati deo baita Kwate damu kiteko kumeza Mjaka lamba we vintu vya we Uudide Edame Muze ingako ya vile kabwe tubiakana Edame Nari njirina Na hiya kati Nori tekawa Abana balobe hini Edame kwa vijini ya wevasi yudika Edame kwa jari pa mungu Kumanga ze mwaka ya sinidaba Sina ya yemi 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 ya wewe mba kumabati yemi jamu nyumbe yemi kukona Dete dame mama Sija inachimwa nikona chimu nyumba ya Sija mainesa wa yangowe jari sijilaba Bulichimu wali echangi sinachenda Rachita huu sakatonda wakosi Sinachenda ba Bulichimu na wacho nabe nechimu nabe achankara na David sima nje Rachita huu sakatonda wakutunute mungu Enyumba hiyo kutete ya kumbu hila Uulite Tolebe vituli nibyo vidi mumabati
Katina nyumba yonayona mzee kwe ya jire kate mwina chemu jonge ndepo. Yino yonayona tewali chemu jiko. Etso kama mama ya tunga wano kujia wano kujia po kululonga watu kuhide. Katimutaba niwe beya tunda rachi tebaso wala kujia ndawa wade nyumba kujitereza. Kujibujibuta na jireka. Yes, newa majiri za nyumba. Mama, Bano byebogeddo biwulira. Gwe gwa wanga mama lulya magezi gwa muterekeranga buli kimu kyonna. Bano byo bya kyamwagalo bwa wako kikagambo. Kicho ngira kwecho. Ai kintu kyecho kera. Omanyi ero. Sagala nyo bere mukaka mungaluli wali muzibu nyo. Mmanyi guma lokolo bikolobero. Ne mwefula abempisa. Naye ngate luli wali gwa singa nyo kuogera wanungu olaga nyo oli muivu okola mu univa okola bichi okitegera. Kakati sawa zinu wacho ya gala nyo kufuka mbo ya gala kwe fulumu kakamu. Bano yego gendo vyo ulide. Mbi ulide. Umanyewi nito yusele moyo gila mazima. Na imu ganda wangono na vadae gila na agamba. Kuzi statement na agamba manye omukono gwa tata. Teri mufu wako la dame ngayi. Ate mufu, endamo mtu alikola mulamu. Bayi nzoli mukole. Ate ani, ani ya kukole le dame. Mwinzo kubatu cha sobala kuandika ngali kuandika. Andi katinga anyo ya bayali muandikira. Na ya sayininga ko na agamba. Umanyotia. Eh? Umanyotia. Andi kakati. Andi chenjagalo kubuza. Muzei ya fachibu atukira. Teyaluwala. Ochile. Omutu wa wala ya tuka na agamba. Banda angenze kuchitanda andudeko. Kajunga kwa dame. No wandika. Na yaka timuzei yonu atalu wala. Wabanda ya kole dame ya fachiku atuka. Chengeza woyaliko lera ya ina. Ebanga linaline muzei. Ebanga limbadene muzei. Ebindu ebisenga mbadene muzei. Kasi mwongera chitufe chata muzei. Kerewa hapa gambanti. Dame bali ya agala. Mfukiti duise ntili mama wangila ngambe dame talija kwa woyaliteko. Ekimachone kimbeera nga kinta wano. Ningamba mama omanche tuba tukola. Kwate ebintu tuliwa abaana. Bintu ki? Bikozi mwogera ku kintu. Mwogera ku bintu biwulikika bingi. Olw'ensonga. Weebale kumbuuza. Olw'ensonga togenda kujja ogambe gye batunda embizi gye batunda ente ziveeyo. Onagamba byonna bikomyewo agenda bijjawo. Kati mbuuza. Mbuuza. Sebo. Tugende mpola. Bani nga bani ababitunda. Ijanzi ni mama. Kati mwabanga mwatu ndee. Tula milila waka. Tula bani nyumba wajire keli kosi. Kati mbuza. Tula banti inakubie kaka mbuza. Kati mbuza. Kati mbuza. Kati kanonga ke watundi na kenta kena mizi no mwola ino. No mwola ino. No mwola ino emiti. Mkuru mwagwa kane kawo. Kanvuze. Kana akaduka kwa singa sente meka. Ahono kati mbuza. Kati mbuza. Mituwala habili ingalila kuna mbali mituwala wakisatu wana. Katika mbuze. Zezo watundi la ketaka nendisi. Anti nzidia. Nzidia. Ebi ntutubi kola mpola mpola. Na hiko ugamba ulede vali wanu mumeti ngutu watu ulirange. Ebi ntutubi mute vili wedisi. Chembu. Anti chengagalo tumulina. Nekana kasigade. Mama agamba ya kuwadeku. Ya kuwadeka atianga mwaso kane mutuunda. Bilinyo nabiyonda ne mubidia. Nga manotevali iko. Kati ate chiri uo, mama yega wanya agamba wanowe.
Mama, lwaki togamba ebibyo biwatunda. Buli ekiruwo kyonna kyabantu. Ate nze nzigalewa. Nze nwana watunda, watunda yali kugasaki. Anna tunda nebinda bilira. Bana naino okulya. Naino kulwala. Ngaba dokota aina kulya. Ude. Abo bali bekolerira ngabana bakola bawala babo bali. Kati nga watusiranya dda twali tukola ki? Mwali bade mama. Ne nze byetu wagamba kuno bintu. Mpoze bintu bilabe bagala. Mpozi mbawe pale ya kitabu sa. Ambuze chi. Kitabu sa tezi mkwazi muzika mu. Kati mbawe chi. Ibya bi bagala. Ibyo nabi atundibwa mama wa. Mwali bade bade ala gawa. Ali bade bade nyinyi atunda gala. Keri muzei chi atunda. Chenga muzei uchaga tugene pola mpola. Chogamba bado tebamanyi muzei we yafira ebute byaliwo. Chogambe banga lina babera owa. Chogambe bali gwonde woba toliwo. Buza gwo muzeyi wone bwo banga oli Kampala. Ya muzeyi wali ku chalako. Omanye bya bugagwa bya muzeyi anga. Mbambe manyi ne mu kama wan. Ekintu ekya tulesi wan kyabadde. Okirize kanya usonyi wa ganinga family. Tukwate ebintu ebingi. Mama wanga fa. Dangi mfune mbili. Fa. Ekimala ngumuka bintu byakozesa byakwere tewale yase byo mutambulo wale kye omusabono okola ne takaya mu bantu tukanye ntambogere lwa muzimu kwa musajja bakwate ekintu bana bange mwasuto muzimu wa gendele nye musabono okola ne tukanya ko bajja mu bantu na mugande mule kirimo kunyiwe wange ne kiumba ndamwe ngapata mutabatinda gwa ne tugenda wa kumyaka Gende wala ni wa mtabani wo Ne nyumba ati forum ya tabaji. Nobi wo musajjo mulala nabi ambala tega so. Gobera kulya bachadabi ambale. Bulochi to mugenzi chitibwa. Nokwata juye nojiteka mu musajja. Nokwata ne bintu byo musajjo mulala nabi ambala. Gorozo mugenzi jabali aba musajjo wo mugenzi yande ka munju. Ati awe mu musajja gwena afuna mutekyo. Songarachi muzeye. Mu musajja go. Ekaya musajjo dimanyi ko nabi musajja ko. Mwende musiko na yeje tupatusu na kumina nyumba. Mufunye. Taina nyumba. Na yeze mwende. Mwende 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 taina nyumba. Kwa wangu wa mufunye na kwenye miyaka yali asulawa. Yali yao inajapa kasa. Nangene mufuna nembea na ye. Kachukuna kwa wale wabu na nyumba. Mwende ya tati za usasulida. Kwa kukanya neba kuluba ange. Buli chimwe chiliyo mchituweleze. Mama. Bano chila lumini zambu nefa ya muze yo jimanyiko. Kitabu ya kwa ya baba kama baba kwa afunde bajja kukufa nete mama nyanzija jaba mwana angolo je mutenda mzee nani wangu eh kama mzee je ya fatwa aliwo kati wa jema ni mama yeye ya kutola mbalanga na kumana kubira ku simu mwana mwanga ba mwali ndio kudai nyingine ake netu malo kulia lwetu amalo kulia netu saba netu genda mu kisenge Tata, ya yasoka mchisenge mama na sigara ne mutawaniwe mudilo. Fene wakulu wangina fene tuge na msenge. Watu wetu ino kudeka mpala. Nga tata, ye ya tugamba, buli weekend, tugele na ye. Yes. Katolwe Sunday, chirecho. Letu wa maloku samuze ina ingile sengono na sigara ne mutawaniwe. Ne tuge na msenge. Na hiva wakunufuna mazi. Ngenda tuka nsingo ono aina bya yogera ne mutabaliwe ono ye yita mama wanze sama respect ya mama kumacha muzeyi ye yanzu kusanga bwa genda mutale nga ino soka kungamba pepi wangu asuzotya kwa muzeyi yaranjagala na tuka kisera daga nokwera 12 nga muzeyi tazukuse naye ngono ali wano ali mudilo Nga ino kuyimba kwa kuwa ono
yali wabweru kwa WhatsApp. Mm. Ngenda mu kisenge mbuza mama, dadi yazukusedda. Mm. Hey, nza muzukusa bulijjo, nga muzeeya fuluma saa 11. Mm. Nyingira mu kisenge. Mm. Mama nangamba, ononyayo ki? Mama yangana, wingira mu kisenge. Nga muzeeya yafudde dda. Kwa kuita mkulu wange, ne brother wange, ne tuingire kisenge lwa mpaka. Mm. Tugenda kutuka nga muzeeyi mufu. Kati nza chambuza mama. Wanjise. Goloza lwacha wana bakulumi liza tulo manye kufaya chitabu. Ali mfasi jimanyi. Bana wangazi. Dati ya tuka na kuingi. Bana wangazi. Baza la bitu. Okupe bitu kare na bitu munda. Na siga au. Ele ya mfasi tabwe singanze na muta. Nali siga dema kamono. Nali batem kula uwa. Wakama beka wata ni basiga. Nala siga na muta ila siga na uwa. Nga kula mchingo mtu nze mwosenge. Ega muta mtu yachi. Ate uloza. Mwena kumu Omuntu kwa nafumbi wajaka la ngate muta vada wala wati katibati ya mbuza Ato mwina mwana Wano mbaka wano kwa wazala umwane Echo kuta zaoti chingana kwa kala msaje wangi Na mfumbi wa si mwagala Na mfumbi wajaka la mfumbuza Wano wakati wazala umwane Siwa chini? Saza la umu Omuga wa guwa kwa lomu nene kwa gukuwe wangani Ate kutukatisa wanganze njino buhinza kwa avyo Ngani na mwana Ngani ya kuwa buhinza Nenda mwandu kati kwa mkazi kwa sika wa makage kwa mle semu Sia ino vinyiza kubitu Nenda ina Babu mama kino mtu kwa hafa Na mwandu ya wano uinza Evi ntubia wa mbaga ya na mwemaka Mbuziza Babu gamba kino mtu kwa hafa Na mwandu ya wano uinza Uwose mwandu Nze mwemfi kwa mkazi nga mkazi wa nga bandene evi ntu Chinka katako ntino evi ntu evi biambi yangi Evi ntu evi ntu Edambe liyaga mba mwali somera wa Ebe hana yo Ebe hana yo Edambe bali somamuru jute Mama Oli mkazi Muganda Ndi Muganda O manye mitendra joku somedame Nza siji mayu mga sisoma nga kuma lami Zisoma nga kuma lami Mwaka nye wakula Neweka na kuoto Tola amagulu gafudde era katika kanya nade. Nkugambye bana bana je bankola nze sitamba na kutambula. Mama. Bana baka sitamba mbera wano. Sicha ile tempola. Unda tete bitu na sote na dosia ina njija nje bira go. Sote zinjija nje bitu bimu na bitunde sote na zinjija nje bano wadde. Mwe baka lyo maze. Lyo lwa mara ku nsi kuno tomanyi ngeri je basoma muddame. Sibiman. Nze sisoma nga kuddame. Dame basajja bayisoma. Bali tuwereze tuli. Zakati kwa basajja basoma. Eliyo lwachi go walite lekato waliwa basajja diso. Atendi we baninga ya bali kwa sana. Te waliwa mara balezi okusome dame. Nga atendi kwa abana abali. Abechi kate baliwo mkuru wa chikata aliwo. Mkuru wa chikanze tajja na ko dinsa. Kati obale. Ata wa wali agenda akusaba. Oba kwali wayo gwe batereze dame. Omuntu bwa afa etuka yali je kwata na ali wayo na abagamba banayi. Omuntu na kino na chimbe. Lwachi ba bobi wayi ni wachika chamwe lwachi te mwaita bobi wayi ni nasabe nasome dani nze nkugambye sama nyawa sama nyakuya nasome dani samu manya ndani ngende tikabiranga bali zibiye ko sinaje baba kube chikabe babe dani Nchila bikaba kuwe kare bape dame nze simanyi Mwamu wa mwaka lebiye dame tu Nchila bikaba awe awo Mwemaja ni bape dame Bagendela buze kwa chitabu wa daba Sama inache mama niko kuhimu Waka tisiri daba mungu njuu Tuko maku gate watuka anawukumikila mungu njuu E dame kwa alibatu tia Nse mwende ni bantu wala maluwa liyo Chile leo wafu niyo kiso kutene kuhingira Ne wafu ne dame liyo Mwamu wande ne wakutu wala mduwa liyo Eee Otugaji ya mizimu jenyuku kwa Ati nganze nansense buse wansi Nganze nansense buse wansi Jinko sansense buse wansi Wanda wansense bukane Watu wa mduwa lilo Nengenda nilanteka mwe vyuma Nibakabela nibata niko kunji wa ye mwedaka Kwa wawasa msajja ya bachi Mwate na bata msajja Kwa msajja Mwede sebo wabi tuwe chizimu chivye chinkote sa Omuzimu kukote sa Wabade tele omuzimu Sija sema kutabu Kwa msajja kuwafuna ya ina mani mani Neda sebo chivye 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 Siu soka ya kwa uji, nisimanga kwa uji chana na chiyungu mawechiti Chana na chiyungu mawechiti wakewa kwa chindu wachiku yomu ndi kwa kum Kwa chana ndiko kukoze sa Ndaba ye bao, wewe bao kwa hiyo ya gali nyo Siyo Anana na indaga mufu ya mayo kufaba ambange mjaga mufu Zendaga mzimu kwa kukoze sa Ule mende wanulu wa bao Njaga mzimu kwa kukoze sa Kati tuli wanukubi obusiku kumi Mama
mama wangi sebo ngoje yuko echibanja chabugaga chechilale chiluo echamuze cheyaleka nyumba ya na mwatuli chogambe vya bugaga vya muze vyo na vyo na mubitunza na mubi marao ii mkwa sikala wa nyumba ya no jetuli mbozi no mzigo omotalani wangwe na mwako kwa asurabu jebintwe vya sikala webili u kati vili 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 vya mwatunda bani ya babisa ininganga kunga wa nanyini vyo abelo si bani ababisa ininga kukunga bananyini vyo nze na yo mutabani wange mwabisa ininga kukunga bani nga bananyini vyo baba sikala mu bintu aba manyi buli kimu kita aba ino kufunga yo mutabani wa mbogo ye mama oyo mwana yo wa mbogo ono mwana wa mbogo kati mbuza embogo embogo ya famire eno obago wagamba no buli wa mbogo eshakaza ka wali o embogo asobola ogenda na akireminga ne beach ya Bobby Wine ati wa mbogo ati buza banonga bali abembogo naye nga wa mbogo basobola ogenda mu ne bakireminga busabale ya Bobby Wine ati kati ono ya Bobby Wine mechi yumba cha Bobby Wine kije asobana okutuka chembuza tata wangeze kankubulye mu myaka jino jenyena eh waliwo michara ya londo omwana Boya muno na yali mulenzi na mtuma amanyaga gembogera yewedi yali wabogo okuti elesa wene chibanja chali na nabana bazadde ba amanyaga boko ne chibanja chali na bachimuwa mu mbogo anti bachimuwa eh naza kwa chimuza eh uwani ya chimuwa nze gwengani ngabo we mbogo gwengo we chate mbogo gabira we bintu bye mbogo Nganze wa mawe nanyo kunyira kuyinza kutabanja kino gwengo we chache mbogo ngogabe bintu bye mbogo Ngaze onyi omuchara bofumbirwa yofumbidwa wobera gikabera makanga yache chibe chikachi nobera ngo ino buyinzo obugaba ku bintu bya bihe chibe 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 chikachi yofumbidwa nana nafumba makamu no nobera nga gwo ino buyinzo obugaba ebintu ebyo yes nga gwo ino buyinzo andi zana yimi nako bufunanyizibwa mambo bufunanyizwa no buyinzo bya njawulo nze bwembera no bufunanyizwa okukuma akaredio kanu Sina kufuna izi wabukatunda. Sina kuhinza wabukatunda. Nino kufuna izi wabukakuma. Chovola wa omusika osikira musai. Na yeto ina kufuna izi. To ina kuhinza. Butunda chinto. Ina kufuna izi wabuchikuma. Na yeto ina kuhinza. Buchitunda. Mitu ya bianja ulu. Bobanga wa ina kufuna izi wabukume chinto. Walito ina kuhinza wabitunda. Wabula wa ina kufuna izi wabukatunda. Katitata. Kuchino chintu useko. Abana oba sonyi bakirize mbawe byo byenasika za kubanga naba nangama ntimbi komyewo na bitunda byaga tasi na sente ngenda zijja kugati na sente zino ntinzizeo bambeo bize bano baga kwa kulizo kibateka u ntikati engeri je watundo mugabo gusingo obunene ogusingo obutono bono guliwo bona guvemu atale mekwega bilako emirundi ebiri loji wega bile mirundi ebiri ntiguliwa gutunda Atende kuno kusigadde atenda ko gwegabire kwa toga bire kone mutabanu atenga mwa bituna ne mubiri ya mweka anti katata wange nze nsaze wono kubawa nsigaze we nyumba mwesu banzi pata wonde ko mutabanu ne mutabanu wange asigaza kayumba kali ye ne tu ye byaje bilitwa bivikya chipem na cho bachi watuna ngatosose kwe badidida mama Una gaka mama kwasinga mama olali komsaja go wawasa bamugamba ngo msaja ja kufuna ko agenda kwala ko bulichimu wagana kati mama fene nzene bakulu bange tuteseza bwetu tugenze ne twegeyamu bobo wulira ngo wuliro yagala tuwoereze ebintu kubimuku byakitafe bye yaleka mpulira mama kola boti nze ngo omwagalwa watata bulichimu ekiriwo Chitekawo neddame lyako mama ofulume nyumba je watugana okuyingira kati mugende e watata wa mtabaniwo je wazalo no ndakiba sike cyo mama fetuganye ngende wa fetuganye gobereza kwa mama munda gine myaka ntaso ya tamla zwe kwa ndira ntandikire kwa ngambo yimo otugande wa yotino cha ocha ineriso bakakula babanje Otoko tudaka chai nerizo. Kuterera muzeya yagala mirembe.
Mama wange ettaka liyambadde. Gwe ky'ogenda okola nga gwani? Nganze. Gwe bawadde. Omwana. Mama wange biyambadde. N'akayumba keyambadde. Ninda kakwata nkabawe. Ninga mbasaba mu bwetowaze. Mama wange temumusindika wabweru kuva mu nyumba ya bbaawe. Kye mbasaba, mama kaasigalewo. Nza mu free to go. Ebintu byabwe byonna mbikwate mbikole ki? Obusika nabo bawadde. Saagala. Nenkwa wemba nkutte ettaka lino lye bampaddeko. N'akayumba kali ke bampaddeko omuzigo. Nimbibawa. Maama ekisoke bamuleke mu nju. Kati mbuuza. Abeere watunda. Ebintu ebimu tulinate bisokola. Kyewala okukola. Kyewala okukola. Nga bwe mwatu. Maama nga afuna emirembe. Nga bwe mwatu. Nga bwe mwatu. Tusonyiwagane. Singa watunda ezo sente. Buli omu afuna ki? Emirembe. Kye mbasaba baganda bange. Nganze. Mbasaba. Ebiriwo byebiriwo. Tugende n'ekyo. Chechu chechu tiye mba saba no. Katu gende ne chiri wo mama sigari mungu zemba we chiri enda ndo kondishon ewe muda anda siba wabi bampa kati chiri wo chiti e chite geza chevi genda kugwa lwa ati we muda anda siba wabi bampa na yuwa chiri wanda anda niwe mama wange fido bade wakamelewa zenda ane ya nyumba mwanda ge wa ane ya nyumba muna mbade uwa luta waje nyizo ma Mama chalimuweja jemuweja Ati nsanaye Ngabo watu yise Kola chetu sarie Ati chenaba iti de Mama ocha ine iso Chenaba iti de Wangamba zenkuze Ngede fumbirwe Chechisera mama Toina mwana mumakagano Ono aina chitawe Oli wade mamu tuwala wa Bobby Oli wade mamu tuwala wa Bobby Ati wambogo Wambogo kasaba wambogo na wambogo Basi wolo muku wa mama na ina jirako. Katu yee. Ya tamala mbogo. Yes. Mbogo. Mbogo. Mbogo ni mbujibanda. Bobi ya mbuli deko. Uganda wange mbulasa ka Bobi mbuli ya mbogo. Mbogo wanya wo uyo. Ya mbogo wa kampala. Mbogo. Sina jenaka. Mwanga suwa kufa mbogo. Mama. Mama. Nebide kwa mbogo. Uwekule kamunjwe nongo. Uwekule kamunju. Sina jenaka zebi wabi yebe banda nge. Sina jenaka. Kati mbogo. Mama, abaana bano babonebone nga tata wabwe yabakolerera n'okwata omwana atazaalibwa mu famire eno gwe n'omuleeta naye nze ngamba ebintu byonna bye watunda sente waziteeka wa sente ziggwawo sente nawe zimanyi sente zibeera waawo Kakati, tukena soka. Sato yuzo zita ya kati zibira. Iwe na mugamba ziba. Kakati za chichanja gana. Webi chankara nyati. Sato tezili uo. Omukazi yena. Sekena zeti mama. Mama. Engeri chwa tukene. Mama singao. Engero mchara. Echikachachi. Mama. Nza sina uinza. Bugamanya bintu bya mbogo. Ochitagira. Sibu ina. Nze ndi wanu. Okugamba amazima. Era nkugamba. Nebwe kibanga kisigadde ekijiko ogenda kireeta. Ekituufu.
Paka, okujjako ngojja sigala kubuliri. Ate byo byoza simanya muzimu gukoza. Gujja kukozesa nnyo. Gujja kukozesa nnyo. Gujja kukola nnyo. Gujja kukola buli kyoyagala kyonna ne kyotayagala. Nze kubulira. Wasizane munju yabo. Amuzungu agabade ali ada better. Bwobanga waliwo ebintu ebirala byokwese. Kyekiseera obireete. Mutuule n'obo famire ye abana ba famire bano n'abembogo mugabanye ebintu bino muki nze siri wogabanya bya bintu bya famire yamu wamulandu wabinunula mama nti mbirete ne byenatunda ngenda bijja wa ati kati oba toyawa ngenda bitunda byaggwa ngenda bijja ngenda nazina zakwa byakuzikoze wakati ali wachara langa ye no bala kasajja bezikwa ukakati ngenda bijja wa ze sikyakola wachara langa nakasajja ko walemo okumanya to mukazi yenna walifunya wosula se kati bana ange musaze wo fejo ne mama sija atara musaho be yeso musaze mama wajuzi abantu nga mwe mwetaaga okubonereza mwe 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 tusindikiriza mukuba basimbolereza katola basimbolereza omusajja yakolerera abantu abaana be omusajja yakolerera abaana be lwaki wefula kati gwe ne mujje ne munoleeta omutabani wo ne mutandika okucyajjenya abaana ne mumala ne mutunda gwe lwaki olowooza ojja kutunda butunze ebintu by'omugenzi otambula ogende nga tobonerezebwa kakati nkole ntya buli kye watunda nga kyali wekiringa ettaka n'amayumba gwona amanya abantu abogendo baliyirira kati ngambalirira taata wange sente kunze nga nzijewa ngakubuulire ogwokyakaaba muzimu era abantu abagenda kujja bakubuuza sente zaabwe because n'omuzimu gugenda bakozesa buli yagula ekintu ky'omugenzi nga waali omuzimu gugenda bamalako emirembe badduke bajje bakubanja sente zaabwe tebajja bitwala abagula ebintu by'omugenzi ekyo kyo nkikulayirira nebaana mwenga mulimuobadde obuuza ki obadde olina kyoyogera bannange munsaasire nze mbasaba baana bange mukkirize mbawe ebyo wembayitidde nga ndi bubi naye gwe maama omuntu ali obubi abeera nga ngokyanamunene wansi we walemadde ndaba n'okwetuusa kwonakolwaki olabika bwoti bwoba olabika bubi nawebogoka wansi eno wanolaba okungulu wano wanu maaso naye wansi eno wawe omugoka dde omusajja ndi bubi omuzimu gundi bubi bannange wesemuzimukukozesa okamala obadde ogamba basonyiwe maama wa omunakola mutyamusajiwe baana wange naye nfasinga enkya bukyanga afudde ani agenda okuba we ebintu byemukayanira ebintu bisigala atenawamba ebintu byebati baana bange musazewo nfe abubajja bireeta bokka buli eyatunde buli agula ekintu ajja kireetaalina ekyakukola nze ebintu mbibaolibagambanga wamamama atunda ope waleti lwaki oli mukakkamu singa maama nga bwewali weyagaliza sente ziri nekasajjako singa wafuna amagezi n'ogamba kangula kayumba kekikyaya kabeereyo walifulumye nga tiwaakikobye ebintu ebiriwo byemubaanti ne maama wo omutwalirako ndi mukumaliriza programu njagala kubabuuza kiki kyokomekereza nakyo nze nga nze maama kyotuwadde tukigaanye okujjako nga maama okwata ebintu byo ate byenkana ki woli wootudde oweddeyo ne mutabaniwo mufulume tujjakuwekanyamuze mulwaki temubeerako bakisa ne mugamba oko ebyatundibwa byatundibwa maama katumuleke ekimala kimala maama yatuzizira wewajira kuyingiba naawe tesobola kujja wa taata wemutwali tubeera tukunganya buli wiikendi maama yagaana buli bwe tujja wano oteekeddwa okubaawo ekitegeeza agenze okulaba yatusindikiriza mu kufa nga manyi tugenda kufa yatugamba abalenzi bagende bawase fe tugende tufumbire ne tusalawo ne tugenda katutandise okuvaayo okuba obulungi maama yeereeta ng'akola ki atugabira buno fe nga fe bwe twatubusigaze twateeseze kintu eki maama bw'aba ayagala
kutuweleza buli kimu bule kiriwo achikwate achituweleze ne nyumba ya tata engali jali ajiwasirizamu naye kenyina jifurume enyumba esigalewo kati enyumba eno singaba jikuwa ni agendo jira bila ni agendo ogenda vama chibuga jori jola bidenje jopayo basenga mama wange mureka bele wali abechikabo ebali enyumba esigalawo ate tugenda na ujidamu naye nga gwene mama osobola kuva mu kibuga okujja okubeera wanu musha basenga bali wanu Basengaji, mekaje bamaze nga tubali nyama. Mama woye yabagoba. Batia. Mama woye yabagoba. Ogende wasengao. Bulirunda. Ngeza kujja wano. Senga ya nze. Katamuze banaye. Njagala tumalirize gwesebo malirizo kye. Nzo kujja. Maliriza byo ngamba ngeza. Nze chensa banze kumalizo kwange. Buli kimwe kya sigadde wo bakituweleze. Ne mama ne mutabani we bafulume. Sebo chicho maliriza. Nze bintu byonna bina kujja ku meza ngayo byaliwo byonna tubikwate bimanyi tubimanyi baba nze yabitulaganga buli kimu tubikwate tubigabana baba abitunda obate banda abitunda fe tubitegeere tumanyi nze yabirekawo ebintu byaffe bijje ku meza tukwate tugabireko mama omugabo gwe ne mutabani wo okubeerano okubeerana okubeerana fe banga lyamaze wano tumuweko ngabe chikaba kozeti basaza ntu kino mama Kakati singa nkera kumacha nengenda noguno musalaba. Che chikutuka kwa wanechiro mnyumba. Munange, labo kutuwala. Ate nsulabu binyo. Nsulabu binyo. Na yewe mbano musalaba ugu. Na mkwatanze gunsula mchifuba. Bawo ya live vampire. Gunsula mchifuba. Tatamu ya live vampire. Kumanga. Nga do musalaba. Nsulabu binga sina musalaba ugu. Ebi ntubi kube nyumba, ebi ntubi kukumani nyumba, nyumba nende sule yu kaku yuzi. Kati abana bogende, bogende mbibuli. Mbibuli. Chichicho yogera kwecho. Nze chenjo gera, abana bo mbega hivira. Umadili zocha. Umadili za kwenti. Abana bo ngambega hivira. Abana bo banyambe. Banzikiriza batu alebi ntubi emba wade na nyumba bajindekere. Mbe muo, obula mbwange kuna guwao, wenafa. Batu ale nyumba ya kwe, na embo kumede obula mbwange. Basi inajendaka, sicha inajendaka. Ude. Bwento kwe mba sababa ana bange, mbega hili tebo. Ndega la kumaliliza kuvana, chichicho yogera. Cho maliliza na chuchu. Maliliza na chuchu, shimba ganda wange tukanya. Ila tushonyi wagani. Mama wange mmoleke mnyumba. Mzinja kwa tebi, ntuwebi yange mbikoreshi. Mbiba wilambi wawa, sina mbuzi. Mama wange, mmoleke mnyumba vedeo. Chichu, chichu, maliliza na chuchu. Okay, program zuri amazima wano kuchale ya fea zuri amazima express nze wente wentambude mbaba muna malo kukanya nze chitu chiri chimucho kaa ebintu byo mugenzi byo nebiruo byo nabiyo nambiagala nebiyo batunda okujjako onte embizi ebyo teticha asolo nebiyo nga taka mbatunde taka nenyumba buli ya chugula yena wachiri omuzimu kujia kumalake dende o mujia badi za sente zaabwe abantu babu mwetege kukudi za abantu sente zaabwe Mwebaga mwatu nde bintu byo mugenzi nga tetu. Bane tata wange nze sina je ngenda kujja bintu sente, sina we ngenda kujja sente. Wanga sente na zanda sente za kwa sente za mawala. Ali kwa kati nje so kwa taka sema simu nde bye bye. Yesu kwa kati kumbi. Mama wazija ngana bo bagambe bazikuwe. Bana mange sente. Wazija ngana bo. Ukiriza kutwale. Ne wali kuruza inawe ndi sente. Kurume nyuma. Kurume nyuma. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that.